Mubanga muli bafumbo nga mulaba nti mukyasobola okukwatagana, bane mugende mugendeko mu masabo mwerogeko. Eki? Ye, bagendeko balogeko. Ah, nedda baaba. Eriyo kati ffe abasajja eriyo ebintu ebitumenya. N'abakazi abato Tetusobola era tebalina kwegulira kye bokisa, bafunye. tetusobola kugula misipi, tetusobola kugula vesi. Ne tugamba nti nno bannange, obufumbo bw'ennaku zino bubeere bwa liizi oba nedda. Oyinza osanga omukyala n'omugamba njagala beerako naawe omwaka gumu, ne musayininga contract, we guggwako ne mukola ki, ne mwawukana. Bannange We mwenyumirwa nga mwongerayo omwaka, era kisinziira ye bwe obufumbo bwa abatulaba era contract. abatuwuliriza. Bannange nze sikisembye. Mabirizi Herbal Products kwe tuli. Mugamba mutya mwenna bamikwano abatulaba yonna gy'osinziira okubeera ng'otulaba? Mukwano, tusiimye nnyo era tusiimidde ddala. Nate era tugguse ne puroguramu yaffe Manya Amazima mu Mukwano. Bangi ababeera mu mukwano naye nga tebakola ki, tebagutegeera, tebagumanyi. Kati omulamwa gwa leero guli nti abafumbo ensangi zino baawukana nnyo. Oli n'agamba nakuwasa seetegese, senga saawasa ggwe, ng'olwo amaze okuzuula omulala akola ki, ajja amusaana essaawa eyo. Ne tugamba nti nno bannange, obufumbo bw'ennaku zino bubeere bwa liizi oba nedda, kubanga abantu beekoowa nga tebanatambulako wadde olugendo oluwanvu, ne bakola ki, ne beekoowa. Kati leero tugenda kwogerako nti obufumbo bubeere bwa liizi oba busigalireyo nga bwe buli. Gwe munnaffe ali eyo, okiraba otya? Naye nga teweerabira nti tusangibwa Mulago ku bbiri nga ku kyaki ya Kakande, awo wokka w'ogenda okutusanga. Tukola ku nsonga ez'enjawulo okuviira ddala mu kisenge paka naawe omuntu ne tukuyooyoota okulabika nga olabikira ddala bulungi. Ndi ne bannange era nga bulijjo, omukyala ow'enkima ye waali nnyo, omusawo Jowe naye waali nnyo, ssaako ne Kojja Bone. Tubaaniriza. Tubaaniriza abalungi ku Mabirizi Herbal Products. Nze musawo Jowe. Omulamwa gwa leero, bannange, ekituufu kiri nti obufumbo tebwandibadde bwa contract, naye at some point bujja kubeera bujja kutuuka bube nga bwa contract. Omukyala ow'enkima. Omukyala, siri mukyala w'enkima. Senga njagala tutuuseemu, ojja kumpita muzzukulu wa Nswemu. Muzzukulu wa Nswemu? Weddira ki? Neddira Ngabi, akabbiro gyerengesa. Ab'enkima be bakola ki? Be wali okwata ku bbeere? Ab'enkima beefumbirwamu, benzaalira abaana. Omukyala w'ab'enkima, okay, tukwaniriza. Kuba maama ku bbeere abazaala bangabi. Obufumbo bwe bwaliizi? Ekyo sikisembye wadde n'olunaku n'olumu. Kojja Bone, tugende mu maaso. Mabirizi Herbal Products Limited kwe tuli, tuli nearby church ya Pastor Kakande. W'otuukawo otukubira ku 0704 9709 64 oba 0704 73 71 14. Ma tuli under Mabirizi Herbal Products Limited, era CEO ali wano eno, ate nga Sumi Ampers naye weetuli nnyo. Tusurprisinga omwagalwawo, ate nga tusobola tukola airport pickup, tusobola okugira omuntu ku kisaawe ne tumukutuusiza yonna gy'ayagala. N'oba oyagala surprisinga muntu wo, n'oba okyankalanye na mwagalwawo ng'oyagala kuzza mukwano ogwo, still senga Mabirizi waali. Ekyo kikuyambako okubanga nti muddiŋŋana. Gwalina obulwadde obw'enjawulo, jangu tukujjanjabe. Gwe yamenyeka omutima, jangu tukuwe counseling otereere. Nkiddamu okukibagamba nti branch yaffe enkulu eri Mulago ku bbiri, ate nga tulina branch mu Kampala wakati. Branch yaffe enkulu kati tukola ku nsusu, skin tugitereeza bulungi nnyo. Gwe omukyala alina embalabe, skin simanyi yamanyuka manyuka, evaamu ebikalapakalapa, evaako ebyoya, evaako ebyoya, jangu emulago ku bbiri, ekyuma weekiri, bakireese, oba okitegeera. Senga ajja kwongera otunyonyola mu maaso. Balenewe bampita Kojja Bono okuva Mabirizi Herbal Products Limited. Ndi general manager no mu kampuni eyo, era nga omulamu oguliwo obufumbo bubeere bwa liizi. Siri nzekka, musawo Jowe waali, omukyalo ow'engabi waali, wamu ne CEO ositi waffe atutwale mu maaso n'omulamwa gwaffe. Omukyalo ow'engabi, ogenze n'ogamba nti nno obufumbo bwa contract tobusemba. Njagala obulire abantu lwaki obufumbo tobusemba obwa contract. Bannange abawuliriza era abandaba, nze obufumbo bwa contract sibusemba, naye senga nga sinnaba kubusemba obwo obufumbo bwa contract, omuntu bagamba kati kyembuuza omuntu, contract ekwatigana ya myaka emeka? Anti kisinziira. Oyinza osanga omukyala n'omugamba njagala beerako naawe omwaka gumu, ne musayininga contract, we guggwako ne mukola ki, ne mwawukana. Bannange Bwe mwenyumirwa nga mwongerayo omwaka, era kisinziira abatulaba era abatuwuliriza. Bannange, nze sikisembye. Kati ontwala omwaka gumu nga nnoonya zadde, ate ntambule na lubuto oba ntambule na baby? Musawo gy'ogamba oti Obufumbo, bannaye, nze ŋŋamba bubeere bwa contract. Lwaki? Kubanga abaami bajolonze nnyo abaana abawala ennaku zino. Oli akuwasa takudeetinzeeko wadde akimanyi mu mutima gwe si gwe muntu omutuufu gwe yandibadde naye, naye n'asigala ng'akulemeddeko olw'okuba naawe tolina option ndala. Ate abaana abawala ebiseera ebisinga bwe tukula emikolo tukyagala, twagala okubeera Kyogamba ewaka kati ne mu bafaaza bitiibwa. batandike tugaba. N'ava ewaka olw'okuba bamututte omukolo, naye ng'omwami amututte alina omukyala gw'ayagalira ddala. Oluusi famire ye yamumugana oba mama we balaba bamwagala, n'agamba kampasano, naye nga it is not Kati intention musawo nti akwagala, musawo jo naye nga kutte kubeerako awo. Kati nze nkiwagira. Musawo jo, olowooza gwe oba owagira obufumbo bwa contract tebutumbula bwenzi? Bubutumbula, naye ate era ne bwe butandibaddewo, era obwenzi we buli. Kyembuuza, musawo Ate jo, buyitirivu. Musawo jo, kyembuuza, kati bayimaamu tubanoonye nti mutugatteyo omwezi, oba bafaaza tubagambe nti mutugatteyo omwezi? Kojja Bone. Desperate, desperate kyeki mu Luganda? Oyinza kinyonyola okuyagayaga? Abakyala ennaku zino muyagayaga nnyo okuyingira iya. Ne musinga abasajja. Abakyala, nkiddamu, nze ndi musajja, mmanyi abakyala bayagayaga nnyo Togamba okubeera mu nti nno bufumbo. Bakyala bayagayaga nnyo okubeera mu bufumbo? Ya, bayagayaga nnyo okubeera mu bufumbo. Ki ekireeta ekyo? Bwe batasobola kutuukiriza bakyamuukirira nnyo excitement, bakyamuukira, abakyala bakyamuukirira nnyo okwanguwa okubeera mu bufumbo bwe batasobola Bwe na batasobola kuyimirira batya? namu. Kiki Kuyimirira otegeeza namu. obutasobola? Nkugamba Ng'abadde ntya? akyali muto, tannatuusa myaka gifumbirwa, oba nga tamanyi kyayingirira. Kiki kyotegeeza? Obufumbo kiki? Nze kyemmanyi kubeera na munno. Kale obufumbo bwe mmanyi kwe kubanga babagasse ne mubeera wamu. Maama ti mu bufumbo kyeki? Obufumbo bwe baana. Musawo gyo, obufumbo kyeki? Kyogamba abafumbo nga tebalina baana bo Tebabeera. bafumbo? Si bafumbo. Tebaba bafumbo. Gye bali nawe oli nga Obufumbo tazaala. kyeki? Obufumbo mwana, obufumbo Kwe kwegatta abantu mwana. ababiri nga temuli baluganda, nga mukola ekikolwa ekyekintu ekikulu, ng'era mubeera wamu, buli omu n'alabirira munne ng'era amwagala n'omubeerera mu bulungi Nawuliranga ne mu bubi. edda nga bagamba mufumbo naye talinaawo mwana, awo tewali buki? Tewali Bufumbo. bufumbo. Obufumbo ye Obufumbo mwana. mwana. Obufumbo tekiki, kojja Boni? Ffe abalina abaana emabbali mutugamba mutya nga tetubeera nabo? Tuli Obufumbo ye bafumbo. mwana. Obufumbo mwana. Tuli bafumbo. Era omukazi gw'ozaddemu omwana tosobola kumwerabira, n'omusajja gw'ozaddemu omwana Ha, tosobola kumwerabira. Tubeerabira. Bw'ozaddemu omwana. Tubeerabira. Eh, bannange, Florence okuva e Rwanda nkutumiddeko nnyo. Waliwo atulaba bambi okuva e Rwanda, yagambye Tumutumiddeko. Yakutumidde nnyo. Maama Timo yagambye, bannange, omukyalo oyo omunene akwagala nnyo. Eh, bannange, nange Kati- kankulamuseko. Sooka olinde, kojja Bone. Olunalwanda nnyinamu akati nnyo akandiisa emmere ng'ejje buli obudde obw'ekiro. Olumva Nange olumva. nkugamba wiriwe. Eh? Wiriwe. Kati Kitege bakitegeeza totuvuma. ki? Osiibye otya eyo munnange? Nkubuuzizzaako. Nange kansooke okutwala omukisa guno okwebazaako omwana ndaba era. Florence. Aa, bamuyita Aida Nakalema ng'ali aliwa? Tetumanyiiyo naffe. Omwana oyo ali Saudi Arabia. Bambi nkutumiddeko nnyo, gyebala emirimu gyonna gy'okolako. Era ŋŋambye product za Ssenga Mabirizi azifolowinga nnyo. Tweyanza, tweyanzege tiimu Saudi Arabia, Dubai, Qatar, Abu Dhabi, tubatumiddeko yonna gye musinzidde okubeera nga mukola ki, mutulaba. Bannange, obufumbo bube bwa contract oba nedda? Senga. Ekintu ekyo kyatulumya omutwe. Obufumbo nganze bwandibadde bwa contract, naye ate Lwaki? abamu balema okumanya amazima. Amazima kati gatulema. Ate ne tugafuula obusungu. Mazima ki? Nti ensangi zino abawala kizibu nnyo okusanga age mate y'abaana abazaaliddwa mu 19 mu 1994 oba kale 95. Kizibu nnyo okusanga age mate eyo ng'ewangadde mu bufumbo, kuba abo abaana bwe batandikira okutegeera batandikira mu biseera bya ina makasi paaka awo. Kyogamba abali mu 1990, 94, 93 tebafumba? Ku 100 eriyo aba babiri abatudde ate nga nabo bali ku bunkenke kuvaayo. Nze nga sinnaba kuvaayo. Amatimo. Sinnavaayo. Ate ku 100 ky'oba olaba mu abo ababiri kati oyinza okuba mwoli ggwe. Abaana abali awo balaba nnyo obuzannyo. Olowooza lwaki? Ate abamu bagenze ku byeyo. Obuzannyo bwe ne kitabuka. Balaba ebintu bye batasobola kutuukiriza mu obwongo bwabwe bye bubagamba okukola. Tebasobola bituukiriza. Kojja Bone, sooka otulekemu. Abamu nabakadaama kati bagenze ku byeyo. Sooka olindeko Kojja Bone. Nga ffe abakyala abamu era abatulaba tugumira bingi, naye nga abamu embeera ebalemerera olw'okusinziira obuvunaanyizibwa ate bwe beetise. Abasajja munnaatu lwaki mutya obuvunaanyizibwa? Tetutya buvunaanyizibwa. Abakazi kati mmwe abeetisse ebintu ebingi abasajja bye bandyetisse. Omukazi okwetikka ebintu ebingi omusajja bye yandyetisse, that means nti omusajja ate obuvunaanyizibwa aba alemereddwa. Abakazi muli mu competition temutasobola. Oba olemereddwa okulabirira ewaka, okundabira nga nze mukyala wo, olemereddwa okulabirira abaana bo, nange ntulaawo neebaka. Olwo nadduse ewa sugar mummy. Essaawa zino abaana bano abato bagenda baagala ba sugar mummy. Abakazi abakadde. Kati olaba. Ate olaba obufumbo bwa contract bwandibaddewo lwa nsonga nti ofumbirwa n'omala n'omusajja emyaka egyo 3 5 2 naawuya ng'akoze ki, akwetamiddwa, oba oluusi nga buli omu yetemeddwa muki munne. Okitegeera? Senga kyogamba ndowooza okuzaala kuveewo. Okuzaala tekulina kuvaawo. Osobola okukola contract ya myaka 5 ng'olimu abaana. Lwaki nkiwakanya nti omwana tagenda kukulira mu bulamu obweyagaza nga taata taliiwo, nga maama, ng'omwana ali mu bulamu bwa muntu omu. Omwana oyo tanyumirwa. Abakitegeera baateekawo divorce. Naye nze kye ŋŋamba kiri kimu bannange. Bw'oba ogenda okuwasa, sooka wekkaanye omuntu oyo gw'ogenda okuwasa. Mulimu asobola omwekkaanya naye tosobola kumalayo bintu bya muntu oyo. Tosobola bimalayo. Ate osobola omwetegereza ennyo nga muli babiri, that's when she moves in. Bw'amovinga in ne mubeera babiri, osobola okwekkaanya omuntu ono naye ate asobola okukutama. Bannange mbabulira abasajja abo mubalaba. Waliwo abasajja abeetamwa abakazi ng'asula ne mu mmotoka. Ng'omukazi yafuuka akayinja mu ngatto ewaka. Kambabuulire. Kati mubeera bwa contract mugisazaamu. Kati contract wejjira. Owaaye yali ya mwaka 1.5 naye mpulira akoze ki? Tonnemesa waka wange genda. N'amutera by'amuteredde n'akola ki? Neyeetegereza omulala n'aleeta omulala. Bufumbo bwa contract. Omwana ono gwe tuzadde nga mwegyo emyaka 5. Anti kati awo kibeera bwe kiti, bwe tuba tuzadde omwana myaka 5, I move out with the child naye you take the responsibility of support. Bwe ntambula nenva ewaka awo ne ŋŋenda nga contract eweddeko, ŋŋenda n'omwana wange, naye ggwe taata w'omwana kisigala kikakatako wadde nfumbiddwa walala okulabirira omwana wo. Y'ensonga lwaki ensangi zino kye kimu ekivuddeko nti obufumbo obubeere bwa contract. Nti omwana bw'aba takulidde ku maama ne taata, nga talaba bizibu bya maama ne taata, naye talina bugumiro, era ky'ensonga lwaki nti kino kizze okubanga ensonga zino nti zigamba tusayininge emyaka 2, emyaka 3, nti maama akuze n'omwana we, omwana akuze alaba single mother. Kati omusigamu ki olwo bali ab'emyaka emirala bakole batya? Abaana abagenda okujja bannange mu maaso kati ng'aba COVID, bannange abaana ba COVID basaba busabe omuwulira nga abaana ba COVID bakyali bato tebategeera kati byeyogera. Anti kati bajja kulaba balituuka ne balaba vidiyo zino, banne mubeere bagumiikiriza. Siraba nsonga lwaki ggwe omuwala essaawa zino kati akuzeekuzeemu. Kojja Bone, lwaki omusango oguteeka nnyo ku bakazi? Abakazi mwetisse obuvunaanyizibwa olw'okuba nti kubanga namwe mulemereddwa. Bw'oba osudde okuweera omwana muleke ataayaye ku kyalo. Oba bw'otatugulira mmere waka nange tusibe enjala. Nina okugenda n'enjozi engoye ku kyalo nfune ekyokulya. Temugonda nga mutusaba ssente ate temutusabira mikisa. Mugaana okwegatta naffe. Akasente ke nandikuwadde ate nengenda obufumbo obwetaaga kuba bwa contract. Nga bw'ogonda ng'ofukamira wali okansaba. Okutegeera nti lwaki sigenda kwebaza oba kukusabira mukisa. Bw'oweebaka otandika okuloota embizzi gye walidde eri, otandika okuloota bumalaaya obubadde eri. Kati awo nange sobola kukeera ku makya ne nkusabira mukisa. Waliwo omukazi yalogotanako erinnya mu maaso mu matu gange nga mpulira. Akubilla. Fuledi. Kati gwe bunnakyerine lwaki bunnakyerine tova mu kamwa? Fuledi. N'erinnya ndijjukira. Nze kyengamba kiri kimu, obuzibu bwonna buva wano mu kwewasa. Buva ku courtship mu kaseera ke mumala nga mudeetinga. Ebbanga lye mumala nga mudeetinga. Fuba nnyo okulaba nti omuntu ono mukwano gwo ajja kukulumirirwa, omukwano bwe guba guvuddewo. Kuba tufumbirwa lwa mukwano ng'omuntu omwagala nnyo, ne gutuuka akaseera ne guvaawo, omuntu ono gw'ogenze naye omukwatibwa ekisa osobola omusaasira n'obeerawo ku lulwe. Nze ŋŋamba bwe muba mwedeetinga, ebbanga ery'okwedeetinga lyeyongereko, buli omu ategeere munne, mubeere ba mukwano, buli omu abeere ng'akola ki, ng'alumirirwa munne. Kitegeeza ebizibu byonna byonna ebinajja mu bufumbo mujja sobola okubyeŋŋanga lwa nsonga nti mukola ki, mukwatagana, muli wamu, buli omu mukwano gwaki gwa munne. Wano tetugeyezaawo. Bannange nze ssenga kabano baleke ekintu kiri kimu nti buli lwemu busobozi butyo butuuseewo. Tulusitole weeri waneeno birabikako. So bannaffe abatulaba abalungi bambi kusabusabe subscribinga naawe alina akatono k'olyako eyo bambi kalye. Nti n'abantu bageeza ne mu kamera. Bwe batyo ate gwe gwabatonderwa. Gwe gwabatonderwa. Naye nze kankubuulira aga Katonda. Olwo nalabira enkoko ng'etabuse. Enkoko ng'etabuse. Nengamba naye enkoko eno ng'esusse. Konze bono gwasooka kanvulubanire enkoko ngenda okulaba eya mmegezi. Enkoko ya mmega ng'ekedde mu woofiisi. Naye wetwogerera kati musajja munnaffe tukusabira mikisa yonna gy'oli. Musajja ki? Nedda just twogeramu bwogezi. Tukusabira mikisa yonna gy'oli taata. Olaba oyo Ssaalongo omulamba alina abakazi babiri. So kati musirike. Nga wamuwaayo yandibadde namba 3. Banne mukendeeze obudde. Tulusitole weeri wano. Tujja balekera vidiyo zammwe. Mugende. Yaliwo abakazi babiri. Alina babiri. Kati yali ayagala kugatta. Musirike. Mbubuke wakusatu. Kiki kye yali anoonya? Musirike. Bona atosirike. Mabirizi Herbal Products kw'oli munnange gwali yakola ki atulaba. Bano batera ne basiriwalamu naye obufumbo tukyali ku bufumbo bannaaye. Bangi nnyo abali eyo abanyigirizibwa mu bufumbo nga leero yejjusa kale singa saafumbirwa, kale singa nagumiikiriza. Olwo ng'afunye omuntu omutima gwe omuntu owaki ow'olubiririzi lwe. Bantu bangi nnyo omwanguwa okwagala n'opapa nnyo omutima ne gwagala nnyo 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 naye n'otekanya mu kikwokola ki gw'oyagala. Kumbe ofunyemu just kali ka first love. Singa ka first love ako kavaawo, that means nti omuntu oyo ogenda mukyawa ku ki ku mutima gwo, oba singa anaakusobyako akantu katono we kati ogenda kukola ki kumukyawa. Naye senga omuntu oyo nga tonnaba kukuba bufaananyi bukuba nti ogenda na muntu mulala, sooka okuba ettooki emabega gy'ova. Maama wo awangadde emyaka emeka mu bufumbo? Jjajjaawo bw'aba gy'ali awangadde, yagenda oba yafa? Yafa ali ludda wa? Ng'ali mu bufumbo ali bweru? Ky'ogamba birondoola. Ekintu ekyo kirondoola. Ky'ogamba kati n'abazadde tebakyafumba, y'ensonga lwaki abaana bangi abatali mu bufumbo. Byebyo. Bamaama bawaganyiza nnyo abaana. Nze kati maama wange okumugamba obugambi nti omuwala ntawaanya, agamba my son I love you. Mute. Mute. Muli bamaama bakazimba. Nze maama wange anjagala nnyo. Tebakyetaaga stress. No, maama wange anjagala nnyo. Era agenda kuŋŋamba, ona kiki ate kati jjo afaanana ati. Muleke. Tannamulabako. Mwana wange n'abawala bangi. Banaye tulabye bangi nnyo emabegako awo waliwo ebyakyaka ennyo abaana nga babata nnyo ku TikTok naye nga betta lwa mukwano. Abaana abato Ne bafa nga betta lwaki? Lwa mukwano. Nze kyeŋŋamba kiri bwe kiti, bw'owulira nga woyita owulirirawo mirembe, nga toli comfortable na wooli, okusinga okuleeta ebizibu, tambula okole ki? Mwawukane for good, buli omu akwate makubo ge. Ate nammwe abalemera ku bantu, ku bannammwe, nga oli akugaye nkutadde tukite, n'olemerako, nammwe muli babi nnyo. Kiba kirungi nnyo n'owuliriza omuki omuntu, kubanga kijja kuvaamu okukaaba amaziga, okulumizibwa side ne side. Senga, lindako. Ebintu ebyo batambule butambuzi nga batudde bwa babiri nti gwe tambula nange ntambula. Ne bweba Oba bimala kugendako nekukubira nekugamba mateeka. okuva n'olwaleero neesonyiwa. Tekitegeeza simu. Nkubira Nedda, eyo si engeri netutuula gy'olina bulungi okunyonyola nnyo omuntu. nekugamba kino ne kino. Musawo jo, eyo si engeri gy'olina okunyonyolamu omuntu. Mutuule babiri, Kituufu nnyo. muli bafumbo, mutuule ku buliri bwammwe, otandike omugambe, mukwano, nsaba kwogeramuko naye, waliwo ensonga zenyaga tukole ki, tukkaanyeeko. Nsonga ki ezo? Omanyi omugambe nti no munnange, gye tuvudde yonna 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 okoze ki, olabyeyo emigwa gye tujje tusiko tuzikoze ki, ozirabye. Nze ndaba kati wano otuli tewaliwo ki future, mbadde nsaba nkute naawe onte, buli omu akole ki. Senga, Akasembayo, Senga, buli omu weerabidde atambula nno ebibi. olugero lwe baagera nti akwata empola atuuka ki, atuuka wala. Ate atuuka wala nga biganye. Waliwo ekintu ky'osika Waliwo naye ekintu olaba nga ky'osika nga tekijja. tekikyajja. Senga, mpayo example emu ey'ekintu ky'ogamba nti kino mu butuufu kyongezezzaako omwaka ngumiikiriza ogusooka, ogwokubiri kigaanye. For example, abasajja abakwana, agenda n'akwana omukazi ng'awulira ku mutima amwagala nnyo, n'amubeera naye, n'awaliriza n'amutwala ewaka, naye ng'omukazi oyo agenze lwansonga ono akola ki, asika omugwa, akoze eki, alemeddeko, agenda otuuka ewaka ebintu tebikola ki, tebitambula bulungi, takyayagalamu akaboozi, tayagala kwogera naye, abeera ku masimu ayogera ne bano babbaabe, bw'abeera ebweru wasanyuka, ayingira mu nyumba ng'akola ki, ng'anyiiga. Kati ogenda okuwaliramu ng'eyo embeera okoze eki, ogikooye, ng'olaba ekumalako emirembe, nga te noli omukola ki, omumalako emirembe. Kati okubeera, to be honest, eh? Oyina kugamba muntu oyo nti munnange, nkoze eki, nkutadde, nkooye olw'embeera eno bweti ne bweti ne bweti, ndaba tesobola kugenda wa mu maaso, kubanga ne mumbeera mu eyo embeera tewali kyemusobola Senga. kwezimba, ne muzaala omwana aba Senga. agenda kubonaabona. Senga, kankubuuzeeyo akabuuzo kamu. Buuza. Maama wo bwe yali akula, simanyi oba yakulira ku mulembe ki oba mulembe ki, yali afumbyeko ne mujja we mu nnyumba? Olowooza yayisibwanga atya? Ebintu byedda Maama wange tebyali ng'ebyakati. Nga nsonga Kubanga lwaki? nti ne edda bajjajjaffe bafumba mu nnyumba n'abakyala abaki Maama. abalala, naye kati njagala oddira omukazi, abakazi babiri ng'obaagala, bateeke mu nnyumba emu, olabe omuliro bajja kwokya bakuwe n'obutwa. Kigezeeko Kati bugeza. olaba maama woyo yalina mugumiikiriza. Maama wange yali wa ntondo, nze yagamba bugambi saagala, saagala. Naye nno senga, N'asibamu togamba ebibye. nti ensangi zino olaba wane ebulaga ku mwenda awo kukikiira essumbwe, waliwo omusajja gwe baatulaga ku mawulire, era namunoonyaako ne muzuula ng'ayina abakyala be mu nnyumba emu. Ogamba awo ow'abaana Anti obukyala. kaakati Ow'endabirwamu w'ennyumba. Ne bye tulaba kati, bano abawasa abaana abakyala 7 omulundi gumu, abakyala 3 omulundi gumu, nene gwe nalaba omukadde ku mawulire ng'alina abaana simanyi kikumi mu mmeka, naye ng'abakyala bali awo buli mwaka bakola ki, bazaala, baabaliisa obudagala. Kkiriza akaana abo tebali bokka. Omusajja yakwata bintu bye n'abitookatooka n'abiteeka awo. Abakazi otugamba nti oyo musirusiru takyategeera. Omusajja ali eyandaba. Bw'oba osobola Kola ekyo kintu. bw'oba Olaba ne osobola bw'omanya okutereeza kumanya amaka ago nga tetusobola okugatereeza, kiteekewo. Kakati Sikkiriza mukyala kufumba bufumbo bwa liizi. Kakati kambuuze, ekisobola okukuuma obufumbo okiteekewo. Eh, okitegeeza owagira abasajja okuŋŋaanya abakyala ono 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 Abateeke mu nnyumba awo. mu nnyumba. Ensangi Ave kwona zino adde kwona, ave kwona. byakyukamu. Bannaaye, kambabuulire. Byakyukamu. You people, bakyala mu muyigwe okwoyo ekitiibwa. Togenda kunyigirwa munnakani kusiimulizaako busoota awo ng'omusiru. Nze kati nina Wamma etteeka. mutunuulire Ne bazadde bajjajjammwe bammwe ne bakaaba. bazadde bammwe, Bajjajja embeera gye baayitamu. Wuliriza. Eri baalinanga ebibanja, ng'oli alima eno n'aggyayo Edda. ekyokulya, waliyo emmere, agenda kutunda emmwanyi afune Edda kyayagala. bajjajjaffe baali Naye kati bakwana, Mpulira. bakwaniranga ku bupapula, n'awandiika akamesegi. N'akaweereza ne kamala omwezi mulamba mukubo nga kakyakola ki? Nga kakyatambula. Okitegeera? Naye kati omulembe guno eno oyogera n'omuntu w'e London n'omukuba essimu n'okola ki? N'oyogera eddakiika eyo w'omwagala okola ki? W'omufunira. That means nti omulembe gwakyuka. Kati gwagamba nti n'abakazi bafumbe mu nnyumba babiri bosimanyi bameka. Nnyabula nze owange omuleetanga nja mwokya nawe mwokye. Bannange ŋŋumye omusajja owange. Ky'ogaana namwe mufumba babiri? Simanyi abalala oba abaliyo bameka. Osobola okukkiriza bba oleeta omukyala mu nnyumba ne mubeera mwenna? Ekyo kye sikkiriziganya nakyo. Naye omwami bw'aba amutaddeyo ebbali sirondera musajja. Bannaye muleke okuwondera nnyo abasajja ate mwe muba mwereetera okumala. Aloga ki? Aloga ki? Akwana aloga mukazi. Mbw akole ki? Okkiriza akuzzeeko munno. Anti kati ye wakukwana waati ng'akuloga. Omwagale. Ng'addayo akusumulula ng'ogenda. Amala kufunamu. Amala naye nze kyenkuutira njagala essanyu ly'abaana kubanga obufumbo be baana. Kati obufumbo baba be baana. Omwana tagenda kufuna ky'ayagala ng'ali bweru. Omwana ajja kufuna ky'ayagala ng'ali mu maka. No, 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 no. Omwana ne w'abeera emabbali asobola okufuna ky'ayagala. Abakyala bali eyo beekuumidde mu bufumbo. Ng'agamba abaana bange nkoze ntya abaana bange. Ojja kubeera awo ng'obwongo bulowooza abaana bange. Ojja kubeera awo nga bakyakusiimulizaako ebisoto nga bakyakufuka enkali mu kamwa. Owooza abaana bange. Abaana bo bakuyambirawa nga naawe woobe wooli essaawa zino toli musanyufu. Osiiba okaaba, osula okaaba. Okitegeera? Owooza abaana bange naye ggwe abagulira olugoye, ggwe asasula fiizi, ggwe abatwala mu ddwaliro. Abaana bange. Ekibuuzo kiri nti tosobola bikola ng'oli wabweru, olaba bikola ng'oli mu nnyumba. Ebweru tosobola bikolerawo. Obusobozi obujjawa. Ky'ensonga eri emusenga nti bwe buvumu obw'engenda okuwa omwana wange nti nnwanye naye nnwanidde mu maka ga kitaawo. Naawe okulwana naye n'ofiirawo. N'oleka bameka. Senga. Ekyo ekintu bannange singa bazadde baffe baafa dda. Bana ndabyeko mbalabyeko. Bantudde lw'abaana bafudde nnyo mukwano. Ntudde lw'abaana. Bantudde lw'abaana. Abeerawo n'amala n'aviirawo. My dear, bw'oba toyinaawo mirembe ntudde lwa mwana. Kwata ekkubo genda. Kwata ekkubo genda. Eyo gy'olaze Katonda gy'agenda okukutemera ekkubo. Ofune w'onoofunira emirembe. Dani okubeerawo ng'oli mu maziga. Senga sooka olindeko kino. Omusajja oyo atulaba era nga ye alina ekirowoozo ng'ekikyo nti omukyala bw'anaatamamu kati nyaafuluma agende nga senga bw'akikoze. Naye bw'onootuuka lindako senga. Senga lindako. Bw'agenda kutuuka aleeta oli gw'asuubira gw'ayagala era ajja mu bulamu bwe. N'atuuka n'atatuukiriza by'otuukiriza. Omanyi naffe abasajja tumanyi okugezesa. Genda tulabe nteekewo ndabe kati olwo najja n'emikisa. Kino kye njogerako. Nengula ekitanda, nengula wuufu endala, nengula waliwo gy'otuukako. Nga ddala mu butuufu w'oli naawe olaba emirembe tokola ki? Toyina. Eriyo bba abano banga bano balwaki lwaki egyo abo si be njogerako. Mbadde mmanyi abo bonna obawagira. Okitegeera si be njogerako. Njogera ku mukyala ali ewaka naye nga mu butuufu ewaka wakufuukidde ekkomera, wakufuukidde ekizibu. Teweeyagala toli ki? Ng'ate buli kimu okyekolera tewali kyakuyamba. Naye kati senga nina okuteekawo obukwakkulizo. Embeera ngenda kufuluma. Nkukwanye mu mwezi gumu oli wange. Nina okwekolakola obusolosolo nabo oba osobola okuguma nange. Nsuleko mu ntebe, nsembereko ku WhatsApp yange, nfulumeko ebweru, nkomewo nga nywedde. Ndawo Obwo bona si bwe asobola twogerako okuwandulinga. ate obw'omwezi ogumu obufumbo. Senga ayogera ku Abaana bufumbo kati bw'abantu abawangadde. bakyawangaala. Nga balina n'abaana, embeera etuuka okunyigiriza Bangi nnyo omukazi abaliyo nga naye banyigirizibwa. Abaana Olw'abaana. abakyala abafumba Kiri balina ku abaana. basajja n'abaami. Kati njagala ogendeko mu maka g'abantu abakulu, abasajja abakuze abo. Ajja kukugamba ndiwo lwa kitiibwa kyange. Kitiibwa kyaki? Ky'amaka gange. Okiwulira? Naye nga okufuna emirembe okubeerawo, like ekitiibwa ky'amaka go bwe kikuuma. Asula mu kisenge kirala n'omukyala asula mu kiki? Mu kisenge kirala. Nga buli omu yeesonyiwa munne. Baliwo okukuuma ki? Baana. Baana abo babe. Kitiibwa. Kitiibwa. Bantu butagamba nti nno, abo abantu abakulu bonna bonna nabo baawukanye. Okitegeera? Ne bakikubira naga kati ggwe beera eno nonda kola ki? Bw'oba ofunye omuntu omukole ki? Mufune. Abo nno bategeera. Naye eriyo oli n'agamba nti no. N'asigala ng'akyajja mu kisenge kyo, n'akisigala ng'ayagala mutambuze ensonga. Naye nga te mukakankake. Ntwala omukisa guno bagamba we mubanga muli bafumbo nga mulaba nti mukyasobola okukwatagana bane mugende mugendeko mu masabo mwerogeko. Eki? Bagendeko balogeko. Nedda baba. Eriyo n'emmandu ezimu Nedda ng'emizimu mukwano. gino tegyakwatagana Nedda n'emu. mukwano. Naye nga girina okukwatagana ku mpaka. Nedda. Abakazi mulina emmandwa zammwe naffe abasajja tulina emmandwa zaffe. Nedda mukwano. Eyo message gy'abawadde. Emmandwa yaffe ey'akaseegu eyinza okuba teyakwatagana naawe. Mugende mulogeko. Kojja Kimbowa. Temugenda musaba kuloga wabula jangu ewasenga wano tulina kalooko. Omwami jangu tukuwe kalooko na omukyala jangu tukuwe kasitena. Nze kyensinga obbasirira entanda mwekwase Mukama. Bannange abasajja temwagala kusaba. Byetaagamu ne ku ddogo baaba. Nedda. Omanyi bagamba okutya Katonda n'amagezi mwe gasookera. N'okutya jjajja ssebo owangaala. Bannange mwekwase Katonda. Buli omu n'abeera mu Katonda ne mubeera muwuliza ku kigambo kya Mukama. Bintu bijja kwekola byokka. Bannange Mukama agamba mulogeeko. kola emirimu gye naye akola egigyo. Ekikulu kiri nti bannaye wootafunira ssanyu kola ki? Vaawo. Tebaakusibaawo. Toli mukomera bw'olibeera eruziyo olikola ki? Wegenda. Oba musajja oba mukazi wootafunira mirembe kola ki? Naye n'ebweru wanyiga omukazi afuluma ebweru wookya. Wanyiga oyo omusiru. Omukazi oba owulira ng'oyagala omusajja muloge. Abasajja kati be banoba. Kati owagira musajja kati bagambire ddala nti musajja gwe ali awo abonyabonya omukazi alemesezza omukazi eddembe lye. Fuluma. Tomujja mu nnyumba muleke mu nnyumba n'abaana be gwe kwata mu ngoye zo. Bw'oba owulira nga woli tofunirawo mirembe. Loga omusajja. Tewayagala bulungi. Vaawo kite. Omusajja oyo gw'oba otugambira. Omusajja oyo gw'oba otugambira yaba afuluma. Bwe mba nzadde abaana nze nsigale. Oba mukazi oba musajja bw'oba nga towulirawo mirembe tolina ky'ofunawo tewali kikutwala mu maaso okolawo ki ng'olina ebyokukola ebirala. Bw'oba musajja gw'omukazi ebbakuli. Ojja kutere. Bayiza nno n'eryo eddogo kojja lyabawadde. Ebiseera ebisinga omukazi ng'omugudde ebbakuli tayagala kuvaako. Naye nno mwana wattu nga temunnaba kunyiga kutuuka ku sseeryo ssenga. Obugambo buli bwe mwakozesa nga mweyagala okutuuka okubeera ababiri. Bwaggwawo. Mubwejjukizeeko. Bwaggwawo. Gambye bamagudiviira omugambo abi. Omusajja yali anuuna ku bbeere tokyanuuna. Tebalina memories. Okitegeera. Bw'otuuka okujja okwegatta nange ogira bugizi teekawo ng'oyingira. Kuba kutuukiriza mukolo. Laavu ki eyo? Nammwe ebbere Kituuka ne kiggwawo obufumbo mubaamu olugendo mulimu eŋŋendo ssatu mubaamu akaserengeto n'omuseto n'akasozi. Okola ki? Bw'oba ogenda oyonka ebbeere yange jangu n'omubisi gw'enjuki. Ate nkole byonna nkuwe ssente ate ngule omubisi gw'enjuki nkuwe. Ndowooza owulira. Omukazi alina kuweebwa alina bbeerawo nga mumbejja. Kale tewali Balabirira buzibu. mulabirira. Genda genda genda. Naye musajja kojja ojja kufuluma ne basajja banno bakugoberere. Nze nkubuulira bannange abakazi tukoye okutuwa amabeere ago nga bannange bayita gwe nkomplaini eno ngifunye ku woofiisi bannange ebizigo bisusse. Naye nno omwana sooka olindeko maama Timo bannange abakazi bane temwesiiga bizigo nga mugenda okwebaka. Omusajja yagambye Caroline wulira omusajja yagambye Caroline ennaku zino alimu olukaayirira. Naye nze nkyewera nga bwe ndi omukyala ow'engabi nga n'akabbiro kagamba kali kutanda ne kakusuula nze bate era gwe katanda ne kakusuulayo. Baaba ndika bani ku ndongo mpozi gwe ofuluma senga bw'agambye. Ojja kufa. Kambeere omuzira ow'ennamugongo. Abantu bakutuka puleesya nemukubira muliro kapuuti naye nga tewali kimukutudde waka. Stress. Musajja weggyeko ebirowoozo. Mukyala. Va mu biro tebabikuzaalira muwave wammwe ng'oli free. Ekitanda baakyokya. Bw'aba baakyokya gula ekirala. Byaggwayo gye babitunda. Ate ssente mbadde wagira abakazi kwenda bannange. No, nze saagala muntu kubeera waatafunira mirembe. Buli mukyala waali. Buli tewali muntu ajja nga tazze kufuna mirembe buli muntu anoonya emirembe. Ate oginoonya n'egigaana bwe giba giganye waki weesibamu ekyo ekintu okusinga okufunirawo obuzibu? Waki weesibamu ekyo ekintu? Abakyala buli kati musawo gyo we tagenda kufumbirwa kubanga atidde. Ajja kufumbirwa. Atidde ne kojja bonesi wakuwasa. Ndisinga nsaaki ng'era nnoonya. Yenna ali eyo. Babuulireko ku myaka gy'oyagala okukola contract. Ntwala omukisa gwe sirika. Obwange si bwa contract. Bannange ntwala omukisa guno okubagamba. Twetegeere twewase. Tebiri mu contract, nze sino. Mbadde mmanyi ogenda jjanjula nti omukyala ow'engabi era mpuliriza. Ani agenda okusinga kwe yasomeko? Bane ntwala omukisa guno obagamba mwenna mwenna abali eyo. Bannange muzimbe omukwano. Olaba ne w'oba ozimba ennyumba osooka ssaawa bisiko, then n'osima omusingi omugumu, ye relationship gy'ogenda N'oteekayo okubeeramu. Bulooka esooka n'oteekako ekiveera, n'omala n'okola ki? N'ositula ennyumba. N'ositula ennyumba. Basaliramu ne ku nkoko. Naye abakazi mwagala Kati okuweebwa, okusaliramu enkoko mu wulira, nnyumba. mwagala Babaloga okuweebwa, musingi ogwo. Mwagala okuweebwa, Yii, mwe ate temugaba. oyiwa omusaayi. Mwagala ofiibwako, mwe temufiibwa. Gwe gundi gwe. Okyayagala okuwa. Kansooke nkubuulire, kati ffe abasajja eriyo ebintu ebitumenya. N'abakazi Tetusobola abatonera tebalina kwegulira kye bokisa, bafunye. Tetusobola kugula misipi, tetusobola kugula vesiti. Naye n'obwo obuntu ne bubalema Ekyo kyo okugulira tukitegedde, boyfriend wo. temusobola bigula. Eh? Naye oyimirire ne mu kamera n'obisaba. Ah, nedda. Eh? Owe wange bw'anaaba Oyimirire nnyamala ne mu kamera mubuuzaako n'obisaba. oba waliyo abimu. Omusajja anaabeera mwangu ono. Nedda. Senga, Nawulira mazima. sooka olindeko. Omwami owange abadde tabisaba. Ayinayo abigula. Bannange, Omwami kanzireyo talina nkubuulire. sooka Nedda. kusaba bulabo. Gwe nga Kanzireyo omukyala nkubuulire. olina kubeera mukyala Bannaye, mutonyi. Olina Olina kubeera kubeera ng'oli creative ng'osobola okutonera omwami wo nga naye bw'aleeta No, n'akuwa kiri bwe ssente kiti, kino ekintu n'akutonera. Kiri sides zombi. Omwoyo kando bayagenda. Omukyala w'omwami wo ekisaanidde ky'osobola kikole ki, n'omwami w'omukyala wo nga w'okola ki muve mu lugambo. Ono talina kiye ku musajja kuyemukolera. Nja bagoba. Tugende mu maaso. Aha. Obadde okyatugamba. Mbagamba ki? Obadde okyatugamba. Bannange, so Maama Timo kasooke gamba ekintu kinino. Abasajja naffe twagala ofiibwako. Yowe ne musawo ne Bone nja bakutwawula. Maama Timo yimuka ogenda otwala. Nedda, nedda, nedda. Ayo. Jangu. Nedda. Itawo, itawo wano. Byokunywa. Itawo wano. Dda wali, eh. Itawo wano, itawo wano. Olugambo lufuuse olugambo. Siya. Nedda. Kati yosemberedde entaana. Tuteesaamu buteesa. Kati ssebo, wano oli ku ntaana. Musawo Jowe ne Kojja Bone babadde basusizza olugambo, kyova olaba mbakoze ki? Ate nno Baawudde. omusemberezza ntaana. Kati ssebo nyumya. Genda maaso. N'okulya nsirika. Eno ntaana yennyini liigizaayo olabe. Omanyi ko oli omusaayi gudduka naye kati yano. Liigizaayo olabe eno ntaana. Wulira gwe bannange mubeere bulungi olw'obulungi bwa pulogulaamu eno. Nedda mukwano, pulogulaamu ekyatambula nkyanoonya mazima, noonya wengwa kuba mbadde ngumye ebbanga ddene. Omusajja muwe ku birabo. Omusajja, bannange abasajja naffe twagala Bambi, kulaba. Gwalina okukuyiiyiza. Kaneebaza abadde abingulira. Nkitegedde olunaku olwaleero maama nkwegayiridde Gwe tolaba- lekeraawo. gwe tolaba ng'omusajja Leero akomawo ne okutandika kavesi. n'olunaku lw'enkya nze mbigula by'oguzeeko bimala. Omusajja mugulire kavesi. By the way, Obujja bukutte. nze kinsanyusa nnyo ggwe omukyala okukomawo n'oŋŋamba naye kavesi Naye kambabuulire n'abatona gye bali oli n'atona nina omuntu gwe mmanyi atona naye tebamuwa. Naye nze nnyina Namuyomba ajja Oli kuyomba. atona. Naye bannaaye. Jowe, lekera awo okuzannya. Mukulu, nagambye bw'oba oyagala okunyumya tunulako mu ffuuti gy'osemberedde banaakuziika mu ffuuti mmeka. Ne bw'otona obulinga obwanana ng'oli takuwa. Tumale pulogulaamu eno neba. Sooka olindeko. Muli mu lugambo. Gy'owanyumya true story. Tokyayo true story ebyaddala. Kale batunyumizeeko musawo Jowe engeri Bone Nedda. gy'asigadde akunaawuza. Ekyo kintu nze akireese. Kimunyumizeeko ne kubawuliriza. Nze musawo Jowe ku lwa Mabirizi Herbal Nedda, Products. nedda, nedda. Jangu yenna yenna omukyala aliyo nga wazibikira enseke weetaaga okusembeza nnabaana olyoke ofune olubuto amagi gali wala tulina eddagala erisembeza amagi. Mujje tukilinzinge bamaama mujje tulongoose bw'oba ofuna cramps ng'oli mu peas tulina eddagala lya cramps avaamu clots ng'omusaayi gwe gulina clots ovaamu discharge ez'enjawulo z'otategeera ofuna red brown black omusaayi gwe gwa reddish nga si red ono omutuufu yennyini jangu tukuwe eddagala tulongoose enseke mujje bamaama tukilinzinge mujje twelongoose sisitimu yaffe eterere nga lwaki ojjamu akapale nga kawunya nedda si bw'olina okubeera omukyala omutuufu alina okubeera ne vaginal normal fluids eziri normal nga teziwunya ng'ate ziringa obunyira obuto obwo kasenyiga akati akakakwata ak'ennaku ebbiri bwe zirina okubeera ekintu kyonna nga tekifaanana ng'ekyo Jangu otwebuuzeeko tubeere nga tukuwa eddagala erikujjanjaba. Akennaku ebbiri kaba kakutte. Okay. Mabirizi Products Limited tuli nearby church ya Pastor Kakande. Omwami yenna yenna yeetaaze coffee, coffee oyo mulungi okugogola emisuwa, coffee oyo mulungi erifa abaami, asinga kolera ffe baami. Kale gwe alina amaanyi amatono ayetaaga okubusitinga amaanyi, atambula empola mu kisenge, jangu tukukoleko bulungi nnyo. Tuli nearby church ya Pastor Kakande, w'otuukawo ba ku namba eziri ku squeezer back eyo gy'olabaawo, Mabirizi Products Limited, tukujjanjaba ggwe owone ate otufuule ab'amaanyi eyo gy'oli. Naye n'ekizigo kya Ssenga Mabirizi kikola bulungi, wempita abantu bannange bampaanako. Ssenga weebala omulimu ogwo, badde sikwebazangako. Naye munnange atulaba nga muli eyo, bannange nali muddugavu nnyo atalabikwa, naye kati essaawa zino museemu nasigala ndi muddugavu wekyazanga. Baana era bekyazanga bagambye bugalo. Bayinayo ebizibu byabeeru n'abaddugavu weebiri, ate bannange bikolera ddala nabeetaaga okukola ku nsusu, ekyuma gyekiri tujja kibalaga. Ssenga Mabirizi tuli gy'oli maama. Bannaye nze nja kusembayo nga ŋŋamba bannaye wootafunira mirembe kola ki? Vaawo. Ky'otalina mukisa kikole ki? Kiveemu. Towaliriza bulamu, like towaliriza. Okitegeera? Mpulira. Ekikustress nze kikole ki? Kiveeko. Bw'owulira biganyo sika kiganye kola ki? Kite. Ta. Naye omwana omuwala asera na nnyina nga tannaba bikola ebyo, weebuuzeeko ku maama wo. Weebuuziza bikoze ki? Mutima gwo gwe gusalawo. Otambudde n'otambula n'otambula ne weebuuzaako ne weebuuzaako na bikoze ki? Abaana b'ennaku zino abawala tuli bagezi, red flag tuzirabirawo. Wootafunira kola ki? Vaawo tosulawo na kusulawo. Manya. Eryo kkomera na ntaana owunyawo buwunya. Misinde. Teekako ki? Teekako misinde. Naye nga tuli mabega mulago ku bbiri nga ku kyaki ya Kakande, awo wokka we tusangibwa. Gwe omukyala ali eyo ne tuli mulago ku bbiri nga ku kyaki ya Kakande round about okudda Kalere ne mu town ku New Tax Park ekizimbe bakiyita Freeman ku level 3 shop number 972. Ogenda kuba otusangawo bulungi buli lunaku. Gwe omwami ali eyo mukwano gwange nga munnaye gwe tomalaako bulungi, zaagaana ensonga ze zimu ku nsonga ezaagala okunobya omukyala, ze zimu ku nsonga ezikulemeseza okubeera obulungi mu maka go. So nga ate ebirala bikola ki? Bitambula bulungi. Kugamba tobeereyo kukaaba, tobeereyo kudaaga, toyaziirana. Tovaano kugenda kugamba nnyoko nti maama sikola, oyagala kukolera ki? Jangu obitugambe, ffe tulina solution ey'okukukolera osobola okubeera ng'okola ki? Ogira bulungi. Maama aja agamba nti omwana wange yatandika obikola. Kumbe ate watandika dda ng'okyalina 10 15. Naye bikoze ki? So ebigaanamu jangu bugize wano ku ddwaliro lyaffe Mulago ku bbiri saako ate ne mu kibuga ku Freeman Building. Kuba ku namba y'essimu 0704 73 71 14 oba 0773 36 91 51. Eya musawo Joy 0706 74 74 8 saako ne Koja Bone 0704 97 09 Bannange oyo naanoonya omukwano gw'ennaku zino. Omukyala afumbira ab'entima, omwami yannyina essimu. Lindako katono wanzigano kumpi. Omukwano gw'ennaku zino eno betting, osobola okukwasa, osobola obutakwasa. Bw'oba tokwasiza tolemerako. Jackpot zo tezikola. Kati mu kibala kati nga bali mu bet nti bw'oba okwasizako okwasizaayo ne kati nga genda nako kiba kiganye, just move on. Kitwale ng'omupiira, oba oteebye ggoolo alhamdulillah, oba toteebye buggwa. Kati bwe bufumbo bw'ennaku zino obwo. Nze bwe mba obufumbo obwo nga nze mpulira nkyabwagala, bulimu eddembe. Loga kye kiri kye nagambye loga. Nedda naye omusajja ngoba. Mukwano gwange aloga. Kati tawangadde naye si myaka ena simwegomba, senga nange naloga oli senga taliiwo. Naye ate gwe wandiroze bameka? Katonda yasinga byonna. Gwe wandiroze bameka? Beera ne Katonda naye nedda bannange gyeriri. Naye nga byonna byonna bivunnamira Mukama. Era byonna bivunnamira Mukama naye. Banaye subscribinga, sharinga, likinga. Okitegeera. Munno mugambe nti wano waliwo ki ekipya ekikola ki ekiriwo. Manya amazima mu ki mu mukwano ze ensonga zikola ki ze twogerako. Mbeera bulungi mwerabe. Bayirawo ensembyayo ngamba baagala okulanga naffe bambi mujje temutya Ssenga Mabirizi. Onsalamu nze ŋŋenze. Ogenda wabeerawo. Abaagala okulanga naffe bambi mujje mulange naffe, jangu ontuukirire oba tuukirira ssenga. Totya kulanga na kampani eno, terina buzibu, tujja kulangira bulungi nnyo nga naffe wetweranga, naawe tujja kulangira eyo bizinensi yo. Naye nga bye tulanga tebifaanagana na byaffe bye tukola, tujja kulangira. Nabotiiki ye ayagala okulangira UK.